Buli muntu wali aliko etteeka erimutwala. Amateeka agamu gakolebwa ggwanga waliwo ag'eddiini nago ge tweteerawo. Yenna oli wa ddembe okutandika obusuubuzi obw'amaduuka mu Uganda wano. Kasita bubanga by'otunda amateeka gabikkiriza. Bannayuganda bandiyagadde okuggulawo n'okuddukanya amaduuka. Wabula nga bangi tebamanyi, amateeka googera ki ku nsonga eno. Kimenya mateeka okutunda, okusuubula mu by'amaduuka. N'obayita mujje munguleko mu dduuka lyange nga tolina layisinsi ya busuubuzi. Layisinsi mu kigendererwa kyayo meja kkubo limu ey'okukugira. Kiri regulative okugaba layisinsi kukugira. Abantu tebagula amaduuka agatatuusa mutindo. Edduuka lyonna lina okusaba baliwe layisinsi okutunda buli mwaka. Etteeka lyagira ki abakulembeze ku bifo bye balina okugabira layisinsi? Balina okuteekawo ekifo ekituukirwako abantu bajje nga batuukewo basabe layisinsi. Olwo ekibuga n'amagombola ne zidisitulikiti ziteekewo ekiseera ekigere. Bwe tunaatuuka mwezi ogwokuna oba omwezi ogw'omunaana mu mwaka nga gundi tasabye layisinsi, oluyiteyo tulabe ani akola nga talina layisinsi. Layisinsi ezifunibwa abantu bonna balina amaduuka ziba zenkanankana? Layisinsi za mitendera. Omuntu yenna tewali kkiriza kugamba nti tugerekedde zino n'ogamba kale kampe ate naakola ki. Omuntu yenna omugeresi ng'agereka layisinsi alina okusinziira ku edduuka lya gundi litunda ki, litundira mu kizimbe ki, liri ku luguudo wa, ate liriraanye ne baani. Olwo mitendera ki okusinziirwa okugereka layisinsi ez'enjawulo? Amaduuka bagateekamu class. Class esooka, class ey'okubiri n'ey'okusatu. Ate na buli kitundu. Class esooka emubende, si ye class esooka ekotido. Class esooka eKampala, si ye class esooka eWakiso. Kimenya mateeka aba district n'abamagombolo okutwalira wamu kibinja nti buli dduuka eriri ekalangala lisasula ssente bweziti kikyamu. Byo biki? Nze alina edduuka bye nnina okubuulira abagereka layisinsi nga tebannasalawo omuwendo gwa nsimbi gwe nnina okuwa. Balina kusinziira ku kiki ky'otunda, olina sitooka yenkana ki, kapitoo yenkana ki. N'abasuubuzi temutya nnyo kulanga kubuulira bakulu bano nti ntunda sente nnina kapito wa miliyoni bbiri kubanga ajja kukugerekera ng'ate toli mutulubali wa misolo. Eriyo amaduuka agataweza mitwalo gya Uganda 5 tegakkirizibwa kuwa layisinsi, ate awo gatwalibwanga mu mpoozi ez'emidaala. Bwe buvunaanyizibwa ki abantu bano bwe balina eri abo abaagala okwenyigira mu busuubuzi buno? Bwe baba basengeka amaduuka omuntu baali bagambye nti abatunda bino babeera wano bakolera ku luguudo luno nga mu Kampala wano waliwo boga nti wayagala kutunda bya printing kwokesaamu mpapula kola ki wano mu Kampala abantu bababuulira nti genda mu Nasarodi. Oyagala kutunda bya birimisiwa farm implements ne bakugamba nti genda mu katale ka sauli yako. So abagaba layisinsi nabo bateekwa okulungamya abasuubuzi. Eno layisinsi tugikuwa naye esobola kukola wa? Eno okwewaza ow'emmere okumusangamu ow'ebyuma, ow'omuceere okutunda omuceere ne sukaali okumusanga alina owa steel wire. Ebyo layisinsi omuntu agereka layisinsi teyali kuwadde layisinsi nga takulungamizaawo. Kyo ki ekibaawo singa ntandika edduuka nga sirina layisinsi? Omenya mateeka era omusango singa bakuvunaana ne bakusimba mu mbuga mu maaso g'omulamuzi ne gukusinga nga tolina layisinsi ojja kugaliwa emyaka 3. Ekibonerezo ekitakkawo wansi ekitasingako ku myaka 3. Omulamuzi wa ddembe kusiba emyezi emyaka 2-3 n'agimalayo. Byonna wamu mu ggulire lyaffe lye tuyise Manya Ebifa ku Mateeka.